Omulabizi obulabizi bw'emukono Enos Kitoka Godo alabudde abakulisitaayo okukoma okweraguza ekibaviiriddeko okwerabira Katonda ng'ono okwogera bino abadde mu kkanisa ya St. Luke Church of Uganda ekyetume bw'abadde akyaliddeko abakulisitaayo okuva lwe yalondebwa ng'omulabirizi w'emukono. Uganda munoonye Yesu, munoonye Katonda, temunoonya birala, temunoonya bantu. Abantu bateekako n'amannya mangi nnyo, ne bateekako n'ebitibwa bingi nnyo abantu basobole okubateekamu obwesige. Temujjukira ku mulembe gw'abamukokotegwamu bulolo naye nga ddala ge gaali amannya gaabwe. Omulabirizi Kagoddo asabye abakulisitaayo okubeera abagumiikiriza mu bibatuukako era baleme kulowooza nti obusamize bwe bugenda okubayamba okumalawo ebizibu ebyo kubanga bano babazanyira ku bwongo. Kyangu kya kugumiikiriza bwavu, si kyangu kya kugumiikiriza mirimu nga girobonkonye, amaka, famire ezitabuse n'ebiringa ebyo. Kaakati abasoma embeera bino bye bakulembezaamu era abantu baffe bangi ne badduka kubanga bo bawulira nga tebagasa ng'ebyo bibaliko. N'ekirala tebayigiriziddwa kweyimirizaawo na kuba na nkolagana ya muggundu ne Katonda waabwe Kamalabyonna. Omukolo gwe gumu omulabirizi ataddeko abakulisitaayo n'abataano emikono nga muno mwe mbadde ne ssentebe w'ekyalo Bukasa Mali Julius atemera mu gy'obukulu 4-5 ngu nebazza Katonda amusobosezza okulaba ekitangaala. Labirira omwana wo n'ekisa kyo ekiva mu ggulu anyiikira okuba ow'emirembe gyonna era omwongerengako n'ekirabo eky'omwe mutukuvu sana atuuka mulamu obutaggwaawo. Amina. Watukiriza Mukama olwa byonna ebibadde na bonna abakitaddemu emikono, bonna ababadde wamu naffe, abakulu bangi abajjudde ku dayosisi emikono, tubadde nabo wano ekyetu. Ye Odinand Frank James Ssembosi ng'ali wamu n'omusumba w'ekkanisa eno babulidde omulabirizi ebyokusoomooza ebasanga mu kitundu kino omuli obutakungana wamu okusaba era ne yeebaza omulabirizi olw'okubakyalirako. Mugaso guli mu kukungaana, ekyo nno ky'ekigambo eddoozi ekisinga obunene era ddoozi ebitundu nga 9 ku bantu bakulisitaayo bagamba balokole. Ebyokukungaana ekyo nno kikyali lufumo kitusoomoozezza. Waliwo abakulisitaayo bangi abateenyigira mu bikolebwa gamba ng'ebibiina obasaabusabi ne badda ewaabwe ebirala tebannabyenyigiramu kale ne bibiri ebitusoomooza. Gambaliriza mukadde wange ne maama tubagaliza ekiseera ekirungi kye munaamala wano mutuusizza okuddayo. Kaweesa Paul yakusakidde eggulye lino Kulake STV Agaleero.